Ebya Nakankaka tebinnaba kuggwa ate ye Lwasa abikola nga buli kaseera naye nga mukwano amawulire mangi nga yina maaso awo ngenda bagonna nga kutuusaako obutereevu naye nga neyongera okujjukiza gwe wenna omulungi ya subscribinga ku Wonderboy UG ti darling wakola kyamaanyi nnyo ddala era nga nawe tonayo okusubscribinga darling subscribe konna ku notification bell ate mbeere nga bugure ntikayo mukwano gwasooka odzifuna naye nga tetunaba kugenda mu maaso mbadde nkusaba ka vidiyo kano okampeereka like ate kasobole okuba nga mukwano katambula naye nga seerabidde batuteekamu ensimbi aba biva organic bano nga bakozesa eddagala ly'obutonde okuba nga bakujjanjaba olina ebirwadde ebitategeerekeka mukwano gendayo obugenzi babeere nga bakuwa eddagala ate ye Hajat Kalodza akugamba nti ono omulombi wa dduwa oyina ebitakwa ebitateredde bulungi obulamu bwo bukusumbuwa obimanyi embeera y'ennaku zino eno genda abeere ng'akusomera ku ddwa ate obulamu bulabike okuba nga bukola ki nga butereera naye nga mukwano ngenda bba nkuta amawulire g'olunaku olwaleero anti Nakankaka n'omwami we omupya ne Sefuko mukwano tebinnaggwa era nga kavidiyo nkalina mu maaso awo ngenda bba nkakutuusako butereevu naawe obeere ng'okerabira guno muliro ku muliro faya ku faya Nakankaka nti yabikoze Sefuko ye si musanyufu n'ensonga eno naye nga byonna mbiyina naye nga nkugyeyo eyo Lwasa. Lwasa yayingizawo eggaali empya era nga mu October essaawa yonna essaawa yonna emikolo giyingirawo yagambye nti ono mukwano gwe era nti ye ekitiibwa kyasobola okuwa omukazi kwe kuba ng'akola ki ng'akyala ewaabwe era essaawa yonna tugenda kukyala era yabagambye bwe binaaba nga it has ended in tears bamikwano tezigenda ba tears zammwe lwansonga tewali ansondeddeko n'ekikumi mwe mugenda kuleeta buleesi mbuto zammwe kutuula kulya nze buli kimu ngenda kukola ki ngenda ba nkikwasaganya kati ono Haji Lwasa anti eriyo boss lady yasooka baleese n'omulala bannange Lwasa kyakola abakazi naye ng'essaawa yonna emikolo ngenda bangi batuusako butereevu mu bujjuvu naye nga nkujjukiza mukwano okyali ku Wonderboy UG wamu n'abateekamu ensimbi aba Biva Organic bano nga bajjanjabisa eddagala ly'obutonde ate ye Hajat Kalodza akugamba gendayo mukwano enamba zaabwe nsadde wansi awo babeere okuba nga bakola ki nga bakusomera ku dduwa nabagambye ka vidiyo ka Nakankaka ka mukwano nkalina mu maaso awo era nga ngenda ba nkakulekera naawe obeere ng'okola ki nga wewulirako ekigenda mu maaso omanyi Sefuko yavaayo n'avuma mwana mulenzi olwo naye mukwano tebinaggwa I sign out kankulekere ka vidiyo Munze njagala Nakankaka ne Nakankaka yenyini gwoyagala tasobola kweyagala kiki oyagala musaddaaka gwe kivubuka gwe oyagala kale omwagalako ki kale omwegombyeko ki ntumbwe kabina bulungi bweru figa kale omwegombye nedda yogera kyewegombye ku Nakankaka oba olaba bifaananyi nga Nakankaka tomulaba Nakankaka nebwomusiikira embwa erya mu nnyanja man bino ebifaananyi babikola edit njala omukubire ku video call lwaki temwogera ku video lwaki yagaana okwogera omanyi nyina kyesimanyiko manyoko lwaki bwokuba ku video takwata beeramu amagezi beeramu sense how could you how can you propose Nakankaka komanyako bane mpulira obusungu nfa singa nze nkuzaala gwe lumbe gwe mbadde nda kujja kujja e Dubai kuba embooko oba obunyuma gwe oba obugulu obukulinga emiwogo bino ebivubuka mwana kwesirwaza man kigebe kati mugenda kuzaala ki mugenda mutuzaalira abaana nga balinga TV gwe olinga kasenya oli alinga lugabire mugende muzaale kapeti ewaka mbuze propose kuki eri obuvumu obujjawa n'amaanyi aga proposinga Nakankaka ogajjawa n'ogamba nti nze nyimiriddewo simanyi nze alani nze ngenda omproposinga kukiggwa lumbe gwe manyako.